Omuloodi wa Kampala Erias Lukwago yakedde kwagala kulambula ku bantu be ng'ali wamu n'omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante. Wabula bano poliisi tebaganyiza kutuukiriza kirowoozo kyabwe era Lukwago ye n'akwatibwa ate ye Kasibante n'abamasukako. Lukwago kukwatibwa yabadde ayagala kwebuuza ku balonzi ku bimugambibwa okuggyibwamu obwesige ssaako n'ensimbi ezisoloozebwa ku bagoba ba takisi omuli n'okuwamba emmotoka zaabwe. Iyo poliisi egamba nti Lukwago wakutwalibwa mu kkooti avunaanibwa omusango gw'okukuba olukungaana olutali mateeka. Guddeko omusango gw'okukola olukungaana olutali mateeka, holding an unlawful assembly, naye nga teyasikinze permission ya Uganda Police. Lukwago abadde akyakuumibwa ku poliisi ya CPS wano mu Kampala nga tannatwalibwa ku poliisi ya Kira kati gy'akuumibwa. Abasuubuzi abakolera mu katale ka Kisekka nebatandika okwegugunga nga baagala ateebwe. Kubanga abantu bannakampala okubanga basalawo ne bakuŋŋaana ne bagamba katulonde Loodi Meeya. Twamulonda twagala. Kati n'olwekyo twandisabye baleme munyigiriza. Meeya bamukuute eyo CPS. Kati abo tebagamba nti baagala Meeya. Poliisi oluwulidde bino nayo tebabandaazizza era ttiiya ggaasi n'amasasi ne bitandika okunyoka. Gwevaayo ali. Okukwatibwa Loodi Meeya ku nkya ya leero abamu ku basuubuzi mu katale k'ewa Kisekka beegugunze era mu mbeera eno gy'olabawo wano olwaleero poliisi ekakkanya obujagalalo egezezaako okujja okulaba nga ebagumbulula era nga nakati embeera bwe tuli tenaba kubeera nnungi nnyo. Ttiiya ggaasi akyagenda maaso okusobola okulaba nga basse embeera eno mu nteeko. Oluguudo luno okuva ku nkulungo y'amaduuka ga mukwano okutuukira ddala ku ikotoryo hotel luggaddwa okumala akaseera ng'amayinja ne ttiiya ggaasi bye binyoka. Waliwo n'abamu ku bakwatiddwa mu kavuvungano kano. Deni Robo wa Saba, NTV, Akawungeezi.